Yeah. Federation. Kasamu abadde ne mukola press conference singa babyogedde. Mbadde sala byogera ku nze. Gwogiri muto giri. Mwendi. Ne sala jogerako. Bitambula bitya omulamu gwa federation mulamu aki. Ono agenda kunnyonyola ye yabadde yo nakakiiko yabadde atudde nako. Ani ya convincing okuyingira federation? Sijukira. Naye ono agenda kunnyonyola. Lwaki olaba kirungi nnyo okwegatta. Ne with time ekintu kyemwegattiddemu kimala ne kiyitawo ne mukivaamu. Buzibu ki mu bayimbi? Why ain't you together forever? Gwe ne sawa nawe najikubye. Nega, ekibuzo kitegedde. Eddamu? Mwegattanga mulaga kirungi nnyo. Ne with time omubuli omu nakibuukamu nkola. Buli omu nakibuukamu. Kasita twanga tebitambula nga ffe tulinnyamu emabega. Kasita twanga tebijja kuggwa. Tegera ng'ovaamu ng'okireka kyeyongerayo. Naye so far ndowooza kitambula. Naye ate byonna wabifunye. Nze siraba mbulu wacha ate njogerera ku federation. Mbono yabaddeyo ne president, ne vice president, n'akakiiko konna wabadde otudde nako. Naye lwaki kakiiko tewafuna ku kifo? Nze? Nono nze yalonda. Walondani. Bonna nze yabalonda. N'obateeka mu bifo bye balimu? Ye, buli omu abeera wano gwe beera wano. Gwe lwaki teweewa? Nze? Ani gaba muizo yomba sente zizo kujja ne muyomba mbu gravity ayi descend ne mutega no kujja. Tegeza federation ye ina sente zijja. Zijja. Sente zijja kujjera. Bwe babigata gata fit era sente zivayo. Zijja kuvayo. Kalijuka UPR se inzo kutasa sura bochi wabayaye. Oya aba wabayaye taba wa federation. Ani kadi federation inakubeerawo. Buli kimu kitambula bulungi wa tuli kimu. Okay. Tukirizganyiza wa musende zoke zifeyo. Tezigenda vayo nga tuli kimu. Hassan Nduga yabadde ayina okuyimba e South Sudan. Wabula ne bamuweereza amajaga abayaaye n'atalinnyayo n'agamba yitakyasobola kulinnya basi bamuweereza ennyonyi bagenda omugamba ekyomuwateri ntalo South Sudan bakuba endongo ragawaali naye nali oguli omwaka guno mwaka ntalo juba we watali.